Foku vino yemruwa ni damiri yomu pali amete sima yi mateka ageta agagobu fumbo. Kati nze nina gangi. Ati sagara vya ndagano ndagendagano yebibanja biki. Ndagano oliyo mkia person. Ono ye Waswa William atemera mujobu kulunga nkaga mwetano eranga mtuzoe mtukula kunsalo ngagama atimuchara we konsolata asimwe chokanga atero kwe itafatu mwasimwe ya msibieko ebintu byonna. Mchisera chino Waswa ya zene Bible ye wamuna akasimu byonanga byagumbye nabyo ku kanisa ya Christianity Focus Center ekulembera omusumba Daudi Chiganda. Okusinzira ku Waswa amazemi yake ejisoba mwasa tune muchara we mbufumbo eranga mlina mnabana kumi. Eyali embiddinge ewonye enjala ogwali omubisi guwoma eryali eryenvu eryengedde mu lunnya maka kati gafuuka vodika kati nze mbeere vodika mpaka ddi ntamiizemmwe buli saawa muwulize ng'ebigambo byange nga nkoyo okubeera vodika ogwali omubisi eyali embiddinge ewonye enjala twawona enjala mbi nze bwe njogera ebyemabega biwanvu nnyo. Waswa agamba nti alina ebyobugagga bingi naddala amayumba agali ku nsalo ya Uganda ne Tanzania wabula byonna mukyala we Asimwe yabimutwalako era n'abimugobera mu ddala. Nenkoye emyaka ebiri okubeera mu bakodomi bange nga nina maka ebirala byonna atwale n'abaana atwale na buli kimu kyonna atwale naye njagala mbeere ng'ekinyonyi mbeere ng'ekimu nfunwa maka gange mwesobola okubeera nakola. Waswa agamba nti okuva mukyalaro yatandika okufuna ensimbi ate nga yennyini ntebe w'ekyalo yamugoba mu bintu bye n'amukyaya n'abaana be nga kino kyagamba nti kye kimu ku bintu ebisinga okumuluma. Abaana tulina kkumi sina mwana n'ogwe njogera naye yabankyaya kakati kiki kye nnida ku nsi munjagala nkole ki mumpa amagezi. Abamulabirira mu kiseera kino bagamba nti bamutegeera bwe yali agezaako okunoonya abantu abasobola okumunoonyeza mukyala we vanyuma bamutte. Kunava wano nengende Mutukula. Natuke Mutukula ng'omwami ono agamba akooye okubonaabona. Frankla abonaabona. Agamba yakola ebintu bye ne mukazi we mu kubonaabona naye oluvannyuma olw'okuba nti baafunamu obutakkaanya n'omukyala. Nga bugambibwa nti bwava ku era mwami nti alinayo omukyala mulagwa ayagala. Omukyala n'amulemesa ewaka n'agezaako okumpangira abantu bamutte kati kwe kudduka ku lw'obulamu bwe. Kwata bulooka bbiri ne nziteeka mu kaveera ne ninnye eryato kalangalane mpaka ngenda nkose bayitayo nkose kumba nali njagala nsibe kuki wano kaveera ngwemu mu nnyanja. Bino ebijjidde ng'abaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu bali mu kuddimu ery'okubuuza ku balonzi ku ngeri gye bakwatamu ebbago ly'etteeka ery'obufumbo n'okwawukana. Zamzam Siraje yakusakidde eggulire lino okulwa WBS TV.